mugamba mutya mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kijja kuba kirungi nnyo. Tuli ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti. Kati olunaku olwaleero mbaleetedde mu abaana abawala wamu n'abaana abalenzi, mbaleetedde eddagala erigenda obbayamba ku nsonga y'emikisa, okweggyako ebyo ebisiraani wamu n'okufuna ku mikisa. Nga bw'okitegeera oteekeddwa okunaaba ku ddagala eryoba osobodde okufuna. Kati olunaku olwaleero nkuleetedde akaddo oba akati kano kayitibwa akawuukiwuuki. Akawuukiwuuki simanyi oba okamanyi, naye nga akawuukiwuuki ako ke nkuleetedde olwaleero njagala okanaabe. Ngenda kukulaga enkozesa ya mirundi ebiri, engeri gy'ogenda okukakozesaamu okufuna ekyo ky'olina okufuna mu ngeri y'emikisa, okuggyako ebisiraani nga bw'okitegeera gwakitegeera. Kakati akawuukiwuuki kano ofuna ebikoola bulungi nnyo. Tutandike, ofuna ebikoola bino binogako bulungi nnyo n'obiyenga mu mazzi, n'obiyengera mu bbaafu. Ogenda kuba nga obinaaba bunaabi, okitegeera obiyengera mu bbaafu bulungi nnyo, ofuna ebikoola nga biwerako bulungi. Kati akawuukiwuuki kano k'olina okukozesa, olina okukozesa ako akatalina maggwa. Kiwulire bulungi, njagala okozese akawuukiwuuki ako akatalina maggwa, oba akayitibwa akasajja. Kuba akayitibwa akasajja keeko akatalina maggwa. Okitegeera bwa mirundi ebiri, nja kuba mubalaga bawulire n'enjawulo yaabwo. Kati kano njagala okozesa akawuukiwuuki akatalina maggwa, ke kagenda okukuyamba ku nsonga eno gye njagala okwogerako. Kati akawuukiwuuki kano k'olaba, njagala okayenge bulungi mu bbaafu. Wamala okukayenga katwale w'ogenda okunaabira. Naye bw'oba ogenda kukanaaba, erinnya ly'akawuukiwuuki eryo tulireke, kozesa erinnya eriyitibwa akasekera. Tukayite akasekeransiko, naye kati gwe kozesa akasekera. Akasekera olina okwogera ng'onaaba nti njagala buli muntu yenna omulungi ansekere. Okitegeera, njagala buli muntu yenna omulungi ansekere. Njagala boosi wange ansekere, njagala omwami wange ansekere, njagala mukyala wange ansekere. Kwegamba oyogera ebigambo ebyo ng'oli mu kunaaba. Okitegeera, ndoza okitegedde bulungi nnyo. Erinnya ly'akawuukiwuuki olireka. Bw'oba onaaba olina kukozesa erya kasekera. Okitegeera, ly'erinnya eriyitibwa eryaffe. Kale erinnya eryo likwekebwa, era ndowooza kansubire naawe okuzza okamanyi nti kayitibwa kawuukiwuuki. Erinnya eryo eryakasekera likwekebwa, so nga tekayitibwa kasekeransiko oba musekeransiko. Okitegeera, erinnya lyako ekusike. Kale n'olwekyo olina okukozesa ng'oli mu kukakozesa. Olina okukanaaba ng'ogamba nti njagala buli muntu yenna omulungi ansekere. Okitegeera, njagala omwami wange ansekere. Kwegamba ko kajja kuba kakuwa embeera ennungi, buli muntu yenna abeere ng'akusanyukira. Kwegamba ng'akulaga nti akwagala. Okitegeera, boosi wo ng'abuuza ggwe munnange gyebaleko, gigenze gitya emirimu. Okitegeera, kwegamba olw'ensonga nti akantu kano akawuukiwuuki oba akasekera kano kakola ku nsonga eyo y'okubeera nti bw'okanaaba obulungi n'okakozesa obulungi, buli muntu yenna abajja kuba akusekera. Kale ng'akwagala, ky'olaba nti olina okulaamiriza nti boosi wange njagala ansekere, mukama wange njagala ansekere. Okitegeera, bwe kityo bwe kiri. Kakati ekintu ekirala ky'olina okukola, olabye akantu ako ke bayita akati. Njagala ofuneka akati okamenyeko bulungi nga bw'okalaba bwe katyo. Gwe wenna omukyala naawe omwami, akati ako kalungi nnyo okubeera ng'okasennyesa mu mannyo buli w'ofunira kadde. Akati ako okamenya kwako akasekera oba tukayita akawuukiwuuki olina okukamenya. Gw'ofuna sayizi y'akati, ofuna sayizi y'akati nga eyenkana bwetyo nga bw'okalaba ndowooza. Bwe kati akati kamenyeko bulungi okatereeze okateeke mu waleti yo. Bw'ofuna akadde ng'osennyako mpola mpola ku mannyo ng'eno bw'olaamiriza bw'oyogera ebyo nsoose okugamba. Okitegeera, naawe omukyala kamenye okateeke mu bbaaga yo mu nsawo yo. Bw'ofuna akadde eno nga gwe bw'oyogera tandika okasennyesa mpolampola nga gwe no bw'oyogera mu mutima gwo. Okitegeera, nsaba boosi wange onsekere, nsaba boosi wange onjagale, nsaba boosi wange obeere ng'onsekera buli kaseera. Okitegeera, nsaba mwami wange obeere ng'onsekera buli kaseera. Okitegeera, nsaba
emikwano gyange emirungi mubeere nga munsekera okitegeera kigenda kuyamba okufuna emikwano emirungi bagenda kwagala singa onaaba okwesezza akawuukiwuuki akakati kaako n'oba ng'okasennyisa mu mannyo okitegeera osobola okusenya bulungi amannyo go ne kologeti n'eddagala eddala lyonna naye kasomaliriza bw'otyo okusenya funayo ka tayimu okwate akati ako nga bw'okalabye okitegeera kati ndowooza okulaba akati ako koolaba kennyininyini akakwate tandika okubeera ng'okasennyisa mu mannyo naye ng'okasennyesa oyogera mu mutima gwo mpola mpola okitegeera kagenda kuyamba kalungi nnyo bw'onaaba okakozesezza bulungi kagenda kuwa emikisa eri abo abantu b'obeeramu babeere nga bakwagala naddala boosi wo omwami wo naawe omwami omukyala wo kakozese ng'okasennyisa mpola mpola osobola okufulamu ka tayimu eddakiika niweziba 10 niweziba 5 kasenyeseeko mu mannyo mpola mpola ng'eno bw'oyogera okitegeera kigenda kuyamba okuggula emikisa gyo okitegeera nga bw'omanyi nti akantu ako kalungi nnyo akakati kayitibwa akawuukiwuuki oba akasekera akasekeransiko omusekeransiko bwe katyo bwe kayitibwa mu linnya ekkusike mubamu amannya amakusike ago ge bakuweeka naye nga ga mugaso nnyo singa obeera ogoogedde enjagadde tutunuulire ebintu bya mirundi ebiri enkozesa gy'olina okukakozesaamu nga ya mirundi ebiri yokka mba saagala obule kugamba bingi ate bikubuzeebuze enjagadde twogere ebyo byokka bibiri engeri gy'okakozesaamu osobola okufuna obukoola bwako n'obukuŋŋaanya nga buwerako n'obuyengera mu bbaafu n'onaaba okitegeera osobola okuddira ku makya nga wakazuukuka n'osenya bulungi amannyo n'okwata akati ako nga bw'okalabye n'otandika okukasennyesa amannyo mpola mpola ng'eno bw'oyogera mpola mpola kigenda kuyamba nsuubira wali okirabyeko mu bantu nga bakikola ako ke babeera balina akati bafuna kati kakawuukiwuuki ako oba akati kakasekera kakasekeransiko oba kamusekeransiko ke bafuna ke babeera basennyesa ndowooza obalaba eyo osobola okulaba omusajja ng'akutte akati akasennyesa mannyo oba omukazi bwakulaba yeebuzaabuza n'akakweka mu waleti n'abivaako babeera bakozesa kati ako kasinga okukola ekintu ekyo okasennyesa mannyo ebiseera ebisinga kakuyamba okufuna emikisa okuggula emikisa gyo okitegeera bulungi nnyo kati kozesa akantu ako akawuukiwuuki ku nsonga eyo kagenda kuyamba bulungi nnyo enja kuba ngenda kubalaga bubiri ofunemu enjawulo nti kano kali bwe kali ne kano kali bwe kati naye ng'akasinga okukola keeko akatalina maggwa kakola bulungi nnyo ku nsonga eyo gye njogeddeko nja kuba mubaterayo bubiri mbubalage nga mulaba nti bwanjawulo kuba bwawukana tebufaanagana bwe kityo bwe kiri mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti gyegatteko mbaagala nnyo mubeere bulungi mweraba.